أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wano waliwo story nti nga tweyongerayo okulaga nti bannabbi tebasobya nga tukyali ku story ya Nabbi Ibrahim alayhi salatu wassalam. Abamu bagamba nti Nabbi Ibrahim alayhi salatu wassalam yalimba. Funa bulungi. Mu Suratul Anbiya aya 65 66 we yalinda bano nga bagenza okukola emikolo gyabwe egya shirik n'amenyaamenya bakatonda baabwe. We baakomawo ne bamubuuza ani amenye bakatonda baffe. We baakomawo ne bamubuuza ani amenye bakatonda baffe. N'agamba Ibrahim nga abagamba nti omukulu mu bo y'abamenye. Nabbi Ibrahim yakola ekikolwa alayhi salatu wassalam. Kati abamu ne babbeesinga wano ne bagamba nti n'olwekyo Nabbi Ibrahim yalimba n'olwekyo si mutukuvu. Twagamba nti Katonda tasobola kuleeta nabbi nga asobya, tekikola sense. Suratul Bakara ya 124. Okulimba ze zimu ku mpisa za shaitan. Okulimba ze zimu empisa za shaitan. Mweyita okubuzaabuza abantu. Wenyini awo ne tulaba shaitani yenyini negamba nti ngenda kubuzaabuza abantu bonna illa ibadaka minhum al-mukhlasin. Suratul Hijr 39 paka 4. Suratul Swad aya 82 paka 83 around. Shaitani yenyini yegamba yeyewako obujulizi ngenda kubuzaabuza abantu bonna okujjako abatuukirivu mu bo. Abatuukirivu mu bo sinze oba siggwe ompuliriza, wabula ateekeddwa okubeera nga nnabbi omuntu oyo shaitani nga tasobola kumusemberera kumubuzaabuza. N'olwekyo ekikolwa kya Nabbi Ibrahim kyakola wano sigamba nti shaitani yamusendasenda. Shaitani yennyini yewako obujulizi tasobola kuba nga yebuzaabuza bannabbi, abantu abatuukirivu. Ekikola n'olwekyo kyakola wano teyalimba. Funa bulungi muganda wange, teyalimba. Wabula yayagala abantu bano okubazuukusa mu kwebaka kwe baalimu, okubula obubuze bwe baalimu bategeere nti osinza otya ekintu ekikyogera nakwogera. Era we yabagamba nti mubuuze bakatonda bammwe oba mubuuze oyo omukulu, essanamu ekkulu, bakola ki? Allah subhanahu wa ta'ala abanga akinnyonnyola wano aya 65 mu Suratul Anbiya we yabagamba nti mubuuze abakulu mu bo. Amasanamu amakulu ani ayasizza? Abantu bano be yagamba abashiriku emitwe gyabwe bagivuunika buvuunisi bwe bati thumma nukisu ala ruusihim laqad alimta ma haulai yantikun. Otugamba otya okubuuzagana amasanamu nga naawe omanyi nti tegoogera? Ibrahim bannabbi bagezi basomesa, be bannanyini hikima, magezi amazaale. Okubagamba nti mubuuze amasanamu oba mubuuze essanamu ekkulu mu go, yayagala kubazuukusa. Era n'amala n'abakuba Ibrahim nti n'olwekyo mutegeera nti amasanamu tegoogera ate waaki mugasinza. N'olwekyo Nabbi Ibrahim teyakola nsobi. Eyo y'emu ku ngeri ya tabligh gyoteekeddwa okubeera nga tusomesaamu abantu. Sometimes aya 15+ mu Quran zigamba nti z'abantu abafumintiriza, z'abantu abalowooza, z'abantu abagezi. Tuteekeddwa naffe okubeera nga tufumintiriza nga tuvunula zi ayati za Quran. Bannabbi tebasobya era Nabbi Ibrahim tasobyangako okubagamba nti mubuuze essanamu mu bo ng'ate yakoze ekikolwa. Sigamba nti yasobya, yayagala kubazuukusa abajje mu bubuze bwe baalimu. Nsaba Allahu subhanahu wa ta'ala ateeke mu bantu abafumintiriza nga tuvunula aya za Quran. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.